Abantu baswa mu 13 mu state ya Kiwango mu district ye Wakiso bali mukutya nti bandivira mwao oluvannyuma lwa company yabaguze ettaka ya Jomayo obutaba wa byapa kati tebereza amusinga bucha kumacha nga bana abantu bonna batugubye tugenda kudda wafa bamaze okuzimba. So we wanted to know what is going on, looking at how real estate business works. Basically, I think it's all about pay and get your title, but it has taken some time. Bagama ntibakandaliriddwa okumala emyaka mukaaga kyokka nga buli lwebatuukirira bekikwatako tebafuna kuyambibwa. Bano bagumbye ku ofiisi za Jomayo e Kampala mukadde nga baagala okunnyonnyola lwaki ebbanga lino lyonna tebafunanga byapa so nga bakulaakulanyiza ettaka n'okulizimbako ebizimbe. Nga tubanja ebyapa as residents in this area. But we tugenze ne tulinda ebyapa ebyo from kuva 2012. Bagamba nti batambudde ebbanga eriwera nga tebafuna kuddibwamu era nga batulaze n'endagaano ze baakola nga babaguza ettaka lino. Bano basabye gavumenti okubayamba baleme okuviiramu awo. Wabula bwe twogeddeko n'akulira ebyemirimu mu kampuni ya Jomayo Fred Egesa ategeeza nti ensonga z'okugoba ku byapa zitwala ebbanga era n'abasaba okuba abagumiikiriza kuba bigenda kubaweebwa mu nnaku 30. Gundi title yawe twagifuna ne tugituusa mu mannya gaffe then we twamala okugituusa mu mannya gaffe kati tulimu subdivisions ne twakiwagulira bulungi kimanyi lwaki bagetting impression balina forum tetuwuliriganya nabo twakiwagulira nti balina etitle twajija mu mannya ga dokitokro kati wedere mu Jomayo but tosika bumanyi process za land law. Robin Anantale yakusakidde eggulire lino ku Lwabukene TV.